Uno musajja yawaddeyo okuba nti no atulugunyizibwa kw'ossa n'okukomererwa nga Yesu Kristo bwe baamukola. Tukwanirizaako ku Newspark Channel we bale kujja okumirako mukwano. Asooka osubscribing erekawo bakabwawo mu comment section tuba tubulaba era tubusoma ate era onyige akade eka notification. Teweerabira akulikinga video eno. Katubuze ku Nansubuga Olivia we bale kulaba mawulire gaffe Kagudde Charles na Mutebi Darat Robert Maho obubaka tubulabira ddala bulungi kw'ossa ne Bridget Shamira omusajja gw'olaba era gwe tuli mu kukulaga olunaku lw'eggulo yeewaddeyo okuba nti no atulugunyizibwa kw'ossa n'okuba nti no akomererwa ku musaalaba nga Yesu Kristo bwe baamukola bwe bityo no mukwano bwe biri bino nno byabadde eri essemuto mu disitulikiti y'e Nakaseke ono nno yeetisse omusaalaba kw'ossa n'okuba nti no akubibwa nga ekikolwa ekiraga nti no obulumi obwo Yesu Kristo bwe yayitamu nga tufiirira ku musaalaba e Gologosa naye bwe yayagalidde ddala okuba nti nno ayitamu bwe bityo nno bwe babadde omwami gwe twogerako ayitibwa Lutu Dennis era yeewaddeyo n'abanga abonyaabonyezebwa nga Yesu ne yeetikka n'omusaalaba nga Yesu bwe yali era nga kuno kwabaddeko n'abaabadde bamukuba yatambuziddwa mu bifo eby'enjawulo mu disitulikiti eyo ey'e Nakaseke era ng'ono yayiriddwa amazzi kw'ossa n'okukubibwa emiggo byonna nga biraga ebyaliwo nga Yesu Kristo atulugunyizibwa. Oluvannyuma ono yateereddwa ku musaalaba n'atandika okuba nti nno akomererwamu emisumaali bwe bityo nno mukwano gwange we byabadde nga w'oli mu kubiraba awo ekyo nno kyabadde kikolwa ekiraga ebyo Yesu Kristo bye yayitamu ng'atufiirira ku musaalaba e Gologosa. Ono nno yaziikiddwa ku kanisa ya St. Mary's Parish nga w'obiraba awo bwe bityo we byabadde ye Reverend Canon Keith Muwanga Sabadinkoni w'essemuto kw'ossa ne Father Kiwanuka baategeezezza nti byonna ebyakoleddwa byalubiriddwa okwejjukanya okukomererwa kwa Yesu Kristo. Tukikoze bwe tuti okwongera okwerumiriza, okwongera okwetuulako, okwongera okwekkakkanako, okulaba nga twongera okukola ebyo ebisaanidde era ebigulumisisa Katonda n'okufa kwa Yesu ku musaalaba ku lwaffe kulyoka kubeere okw'omugaso. Tuba tetuli mu katemba butemba naye kituyamba nnyo okukuuma ebirowoozo byaffe nga biddayo ku byafaayo nga bwe tubisoma mu byawandiikibwa ebitukuvu. Ye yeewaddeyo okuba nti nno attibwa okuba nti nno akomererwa okuba nti nno aggyayo ekifaananyi kya Yesu Kristo eyatufiirira ku musaalaba e Gologosa bino bye yayogedde. Waki enkola mbadde nkyagala naye olwoowo otuuka n'owulira nga olaba kyali kiwanvu nnyo ate nga kuba ffe tubadde tukola emboko ffe twazeekoledde naye bw'obanga olabye ku sinema nga ebabizannya nti oli zaali njegere emboko za ddala. Webale kwekumira ku Newspark Channel obadde mulabe mulungi oyinza okuba ng'oli mu ggwanga lyattu Uganda oba abweru eggwanga atwagala okubeera nga tukubuuzaako mu ngeri ey'enjawulo aba lye Saudi, Qatar, Dubai, Oman twagala okubabuuzaako mu ngeri ey'enjawulo ate era n'abali mu America, abali mu Canada, abali mu Japan atwagala okubeera nga tubabuuzaako nga tetulabidde ne mikwano gyaffe ejiri mu Germany. Mubeere bulungi mweraba.